Bwati minisita w'ebyemizannyo avubuka n'okw'omuzaamu Muhenese Kabembe Kiberu bw'alabise mu kutongoza empaka z'omwaka guno ez'Amasaza ga Buganda ku Bulange Mmengo. Minisita annyonnyodde ku mipiira egisukka mu 10 zigenda okusambibwa mu mpaka z'omwaka guno engeri gye zigenda okutandikamu. Bannaffe ab'e Busiro bajja kuba bakyaza bannaffe ab'e Mawokota. Ekisaawe omupiira guno gugenda okuzannyibwa ekisaawe kyaffe ekyamuteesa tu stadium ewangu emiryango tusuubidde nga kijja kuba giguddwawo nga bulijjo bwe tukola mpiira gino egy'Amasaza ku ssaawa 4 zennyini ez'emisana. Omupiira gusuubirwa okutandika ku ssaawa 9 zennyini ez'akawungeezi. Abadde ayogerako eri bannamawulire n'abaddukanya ttiimu z'Amasaza Salizimu. Kabembe akatiriza genda maaso n'omulamwa gw'abasajja okubeera abasaale mu kulwanyisa ekirwadde kya Mukenenya. Asabye ttiimu zonna ez'Amasaza zigenda okuvuganya okweteekateeka obulungi empaka zisobole okukuumirwa ku mutindo gwa waggulu. Wano minisita w'alambuludde ku mpagi 3 ezeesigamiziddwako empaka zino. Omulamwa tegukyuse nga bwe mumanyi tetukyakola mizannyo gino nga tewaliwo bintu by'amakulu bye tulwanako oba bye tuwaggirira okutuukako. N'olwekyo omulamwa gugamba nti abasajja tubeere basaale mu kulwanyisa akawuka akaleeta Mukenenya tusobole okutaasa omwana ow'obuwala za ebika. Amaanyi gaffe n'essira olwaleero mu kuzimba ebikopo byaffe byonna tugenda gateeka ku bintu 3 nazita 3 P's. P esooka people be bantu. 2 product gwe mutindo kwekyo bweba product nti Masaza efaanana etya. P eyokusatu profit mukimanyi nti muntu kyasobola kukola mizannyo gyonna nga tekuyinza business naye bisobijje tukola ebiseera ebisinga tulowooza nti sente zirina okusooka okuyingira. No, tulina kusooka kuzimba fan base egumire product nga y'amaanyi ejja kusobola okututuusa ku sente. Tujja kwagaliza Amasaza gonna okweteekateeka obulungi n'emipiira gyonna gigenda kuba emipiira 10 mwena mu sizoni eno. Akakiiko akategesike mpaka zino ongedde okutangaza ku buzibu bw'ebisaawe ekituusizza n'omupiira okugulawo ogwa Busiro okuguzannyira mu kisaawe wankulu. Wabula gavumenti ya Buganda ekola kyonna ekisoboka okulaba nga buli ssaza libeera n'ekisaawe ekyalyo ssaako Buganda okulinnyisa omutindo gw'ekisaawe kyayo ekigenderwa ky'okutumbula omuzannyo guno n'empaka zonna. Ku byokwerinda, ssentebe w'akakiiko akategese Suleiman Ssejjengo ategeezezza nti binywezeddwa era n'akubiriza Amasaza gonna agetegeka okutambulira mu kkoori erimu. Busiro yawangula ekikopo ekisembayo bwe yakuba Buddu ogole mu kubwerere kisaawe wankulu okw'omwaka guno. Emipiira egiddako nga 1 ogw'omusanvu Vuma Batunkane Butambala ate nga 2 ogw'omusanvu Gomba ne Sese Mawogola ne Kabula Buddu ne Kooki Kyaddondo ne Bwekula Kyaggwe ne Buluuli Singo ne Bugerere so nga Busujju baakuggulawo ne Bulemeezi. James Manja, Dita TV, Amasukuru.